omulunja tulaba osibye tano ali ku telefayine yaffe tukwebaza jonna jyotusiza kengalo akadde ka program yaffe eyamubufu nze Stella Nandaula tuli mu kitundu ekimanyiddwa nga Soweto mu kibuga Makati eche Masaka echa Masaka City mu ssaza lya Ssaabasajja Kabaka Empologoma essaza lye erye Buddo enonno jetusanze omwami omwami ono ngwanguli njasabi gubwa omulaba mbutufu oyinza gabambi omwami omusirise naye ekimuli munda gy'okoma okuba ng'okwatagana naye lwotegeera nti ekituufu togezanga ko n'ojaji ng'ekitabo ng'osinziira ku ddiba omwami ono musomesa omwami ono munnamateeka omwami ono munnabyanfuna naye ekisinga obukulu munnabyabufuzi era nga ye yawangudde akalulu ak'omubaka ow'ekitundu kino ekye Masaka songa ate yamyuka president ow'ekibiina ki NUP wano mu Buganda sogera ku mulala njogera ku mwami Mathias Mpuuga Nsamba sebo nsanyusa okulaba nyebo nza asinza okwaniriza oli bulungi akuuma Masaka City Masaka tukuuma ekibuga kya Kabaka ate ne bana Masaka ne watuyambako kulika akalulu kyakayise mu ekitundu lwaki ekitundu kubanga mu kalulu na injagala zaabo bwe yagala zaabo ate n'ofuna mu feza obofunye ekitundu tata te wafuna zaabu gwa aliyo yagala ndi myuka wa president w'ekibiina president wange nange twakolera kwambala ngule Oh. Engule wawe agala kujitwala ko moge eba ya kitundu. Abaya agala kujitwala obaya jitwala. Ah acha agegenya. Ne wachali wakabanga kajimusuza. Abantu babene subi. Si subi yoka ne bachikolerere. Oh. Akalulu kano okusinzira ku byali byogerwa waliokera likiride. Oba walio kimanze nti ekyo kiwedde. Akalulu sikera likiranga ko guno mundi gwa kusatu nga amuganya. Sikera likiranga ko ndi abantu bajja kunyima akalulu. Lwaki? Ah, kubanga Masakanga tonaba nakuba bipande. Bakugulya gwa banalonda. Ekiba kikwitwa likiza mu kalulu wano waffe. Abagalo okufuna ebyobwerere. Abagenda okakwatamu. Okakwatamu. Yensonga yokka. Naye ekyo okuba bana Masako genda ku box okusalawo gwa balonda kino yalikiriza. Nakamu. Munsonge eno mumbira nye je mwalimu. Banno wabali kachenka nacha. Tuogere kuba bili okusinga nti mbira nye wakati wono omukyala Kiyimba ne mbidde. Bakulu abo nafuna obululu emitwalo ebiri mu kakaaga mu bitaano n'obugwamu. Eyanzirira yafuna gumu mu lukumi. Omukyala Sara Kiyimba. Honorable Mbidi yafuna yo 13,000. So yinzo gamba nti abamvuganya tebawuza Makati gabulu bwange. Okay. Mubufunze. Bagezaako sura banyoma. Era obebaza okuba mu resi naawe. Kuba tebusinga tebandi baddewo engule y'obulyawo tewandi genyumirizaamu. Ate ogwozannya oba omwogiro otya omuzannyo. Bepongo olinga olaba ne dansa ne mubiri yazannyanga n'ensolo ye naye ogwozannya otya obwomu. Ku mulembe guno ogwa internet gwakukosa gutya okuba nti tutuuka mu kulonda ne tubanga ekituufu tetulina mutimbagano gwe nga munnabyabufuzi era eyali mu kuvuganya kuno ensonga eno oyinza kujogera kote internet si muzannyo buzannyo naye lutindo olwangu y'empuliziganya buli empuliziganya lwefunamu obwezigolo ebyandikoleddwa mu ssaawa embikolebwa essaawa ttaano tubadde wano obululu akalulu akaggwa ka 2016 baalangira baatandika okulangirira ku polling stations ku saa 12 zaagenda okuwera ssaawa emu nga tumanyi buli ekifa ku buli polling station era nga ne aliza tuzifunye nga tulinze empapula zokka ntongole ku mulundi guno twanoonya empapula n'okumanya ebifuddeyo okutuusa kumpi ssaawa 7 ez'ekiro ekyo kyali kipya mu nkola yaffe kyatukosa nnyo nekiyamba n'abo ba mulya nnimire okubako bibayisaawo n'olwekyo omutimbagano gwatukala byo obutabeerako si mu Masaka wokka ate mu Masaka oyinza okugamba kitono kubanga Masaka empuliziganya ey'entambula naye yanguwa bodaboda zanguwa emotoka mweziri nekuba ekifaananyi ekyekisolo gye tutaali emoroto ekapera byong ekyali eyo Chali chisa chinegula. Chisa chinegula kubanga
empuliziganya y'abantu obuntu nga nzibu ate n'eya tekinologiya nayo nga teriiwo. So kyali kibi nnyo. Ozaalibwawo era ozaalibwa ddi? Obuzaale omwaka oguwedde mu mwezi gw'ekkumi naweza emyaka 45. Nazaalibwa nga 12 omwezi ogw'ekkumi mu 75 mu ddwaliro ekitovu. Kitango mugenzi omutaka Vincent Nsamba, mange Gertrude Nanyonjo Nsamba waali bwe buzaale. Naye nga ewaffe ku kyalo kiyitibwa Nakawanga muluka gw'ekikenene mu ggombolola y'ekisekka. Kisekka kinya na mpindi okuva wano, era bw'ofuluma kyabakuza n'oyita mu kingo oba oli mu kisekka. Mu bufunzo oli mwana nzaalwa ye Buddo. Ndi mwana wa mutaka. Mwatusinza kiffe bannakyaggwe ng'okula? Ekisooka simanyi kirungi kiri kyaggwe okutuusa nga nakitegeera oluvannyuma nga nzigyeyo mukyala, nategeera nti kyaggwe mulungi obwenkanidde. Wamujja mukyala? Gye wajja omukyala? Kyaggwe mulungi kati. Si mungi n'akamu. Okuggyako nti kyetumanyi n'ewaffe Buddo, bw'oba tulina kakwate ku Buddo, ofuna n'ebizibu mu bukulu. So kikulu nnyo okubanga ng'olina akakwate ku Buddo, era ng'olinayo mikwano gye kakati ng'oli wa mukisa olinayo nze. Obanga bukojjaawo oba gy'owasizza oba gy'ofumbiddwa. Nange nanze nafumbirwa munnakyaggwera. Niyo ekikuyambyeko nti olina akakwate ku Buddo. Nkafunye ssebo. Naye naye bw'otambula mu Buddo tulabawo njawulo. Nekino ekyaggwe ndaba ffe tubali maaso. N'ebitundu ebirala. Mu Buddo muno zitwalwa wamu okumanya nti omuntu asobola okusula mu nnyumba ey'essubi. Mu Buddo? Mu Buddo. Ate kiri common mu kyaggwe. Kakati ebyo bimu ku byewuunyo. Ekyokubiri nti omuntu asula enjala. Ekyo nakyo kya. Mwayinanga emmere yamwe n'emmwanyi. Emmere e Buddo yaawo, nnono yaawo okuba n'emmere. Ekimu ku byo ekibinneewunyisizza nga nkuze nti omuntu asobola okutuula ku muwumbo ogwa lumonde oba ogwa mawogo n'agamba nti ava kulya mmere. E Masaka temukitegeera. Kwa tubinywera ku kyayi ate nga si byassalira. Emmere twamanyanga matooke, endala ebeera nnyongereza. Bw'omutalya munnabuddo bw'atalya ttooke aba talidde emmere taata? Aba era bakitandira butafa. Amakama wakulira oli mwana wa kumeka? Ndi mwana wa bulenzi wa kuna. Muli bameka? Tuli mwenda. Oli wa kuna? Enyabo. Amakama wakulira gaali gafaanana gati? Gankula ki mu mbeera yako? Maka ga bulijjo. Ewaffe ne Buddo amaka kye bayitanga nti oyo mwana w'abantu ekisooka nga waava bantu basobola okukola ne beeyimirizaawo nga basobola okweriisa n'okweyambaza n'okusomesa abaana. Kitange yali musajja musomesa. Yali yakulembera amasomero mangi nnyo mu kitundu kino ekya Buddo aga primary nga yali teacher. Era ffe twakulwa tumuyita gy'oyinza okuyita nickname ye twamuyitanga headmaster. Twamumanyangako nga si headmaster, era twamuyitanga headmaster. Obuzaale bwo bwonna taata yali headmaster? Headmaster. Okay. Headmaster. So amaka gaali ga bulijjo naye nga galimu obugunjufu, ky'ekikulu ekyalimu. Ate maama yali ate? Maama yali mukyala era gwe twakulanya ebbanga ddene kubanga taata abeeranga mu masomero. Mukyala namaka nga simusibya byayi. Jukira nti nkugambye tuli abaana mwenda naye nga tulimu omwana w'obuwala omu. Mmwe mwenna muli balenzi? Kakati ate ng'omwana w'obuwala ye mukulu waffe mukyala Rose Mukasa. Ekifaananyi eky'okukuza abaana abalenzi munaana ndowooza oyinza okukyefaananyirizaako. Naye naatukuza bulungi nnyo ffenna tukyaliwo n'atugunjula ne batusomesa. Kitegeeza osobola okufumba emmere okuva mu kugiyunja, mu kugisiba, mu kuginyiga, mu paka mu kugijjula? Nenva nenzisibirako. So tewali kye simanyi kubanga byonna twabiyitamu. Ekimu twakikola, twalima, twayiisa omwenge, twakola ki buli kimu ky'oyinza okulowoozaako wano mu Buddo ekikolebwa abantu balamu okunoonya ssente twakikola. Yes. Otandika ddi okusomera wali wa myaka emeka? Okusoma nakutandika mu myaka emituufu
kubanga obuzaalo bwa 75 nasalize da size za lero ndoza nnyinzo bana gitandika mu myaka ange na ogisoma okay neero okusoma na kuyita mu mwangu saakulwa natandika ndi muto ddala tewaddambya mido kumala budde ekyenjukira nti nasale yaffe gye nasomako nagisoma omwaka gumu naye yasomanga lwaggulo wanje twatandikanga okusoma ku saa 8 kati nga kumakya mukolaki twabiranga waka kuzanyako kulya mawulu n'okuyiga emirimu egyo waka nina kitegeera oluvannyuma nti omusomesa yatusomesanga yasomesanga mu ssomero erya gavumenti kilasi za wansi kati webaddanga ewaka ate nga ddiraffe abasibye mu kirya mawulu yabanga nnyuse musajja mukulu esirimu yabiranga bamuyita kasozi linnya era sikyalijjukira naye yatusomesa ddala mu nasale y'olweggulo nawulidde oyogera ku maama ng'omukyala abeera eka yes. Bwe tukizza mu mbeera eya bulijjo osobola okukkaanya nakyo nti obaoliawo abakyala tetwandibadde mu nsi ke yakkola singa oba omwami aba yeetengeredde bulungi mu nsonga y'ensimbi yandisigaddeko omukyala ekyabeeranga ewaka si kufumba bufumbi mmere waliwo emirimu ddala egivaamu ssente egy'okulima n'okulunda kubanga ewaka ensuku emmwanyi okulunda sitwagitwalanga nga ku kulima kunoonya mmere kwabeeranga kulima na kutunda kugattako ssente n'olwekyo wadde yali waka yali akola twogere ku ky'okuba nti omukyala avaawo n'aleka abaana nadda obaoliawo olweggulu oba enkeera ndoza ekituufu kiri nti walina okubeerawo okugeraageranya kimuyinza okugamba kimuyita balancing mu ab'omulembe guno olina omuntu yenna okusobola okukuza abaana n'okulabirira amaka tewakyali kyakkola omulembe guno omukyala alina okwenyigira mu kkola bwe kino agamba nti akole gumu gwa kuzaala baana nakubalabirira wajja kubeerawo obulemu singa mukeera enkya ku makyanga omwami talina mulimu omulimu gugwotaanye olwo amaka negakola gatya negasikattira olugasikattira kikulu nnyo nti okubanga buli omu alina kyakola ekigattako n'olwekyo ababiri mulina okukkaanya budde ki buli omu bw'ateeka mu kyalina okukola ate musigazeewo obudde obwokulabirira abaana okay twogedde ku nasare ogivaamu mangu ya mwaka gumu mwaka gumu oda mp1 P1 Munakawanga Primary School kwa St. Joseph ewa fuku kyalo yes nasomera wo P1 ne P2 P3 nengende era ku Namugongo Primary School baita olubanda kubanga ate olwo kitange nga eri teacher oweri somero nasawo tugende mu somero lye nawo nasomera wo mwaka gumu njawulo kye yali mu masomero gano gombi kale P1 ne P2 ne P3 waliwo koko njawulo enjawulo si nnene si yali nnene nnyo oyinza okugamba nti gaali mu kigero kyekimu kubanga omutendero ogwo gwali gwe gumu kumpi naye ndoza kitange yayagala nnyo tumubeere kumpi nga asobola okumanya ebifuddeyo emisana n'ekiro ng'omuto ki ekyali kisinga okukunyumira mu budde obwo nga tetunnasomoka genda mawe nze kyemmanyi mu buto bwange era abaana b'ennaku zino mbasaasira nnyo ffe twakulira mu kyengera ewaka ekyemmere ebibala buli kimu ky'oyinza okulowoozaako ebibala ebyokuttale nnyonza mpirivuma ntwala bagole buyukiyuki nkugamba ekindekeki nodda ewaka ffene emiyembe egya buli kika mapaapaali oyinza okubuuza omwana w'ennaku zino bayirabye ku paapaali erina amatabi ge balinnya n'okulinnya batugamba abamu nti emmere bagigula mu supermarket obirabye ebyo so twakulira mu kyengera n'olwekyo twanyumirwanga nnyo okubeera ewaka kubanga ebyokulya byabeeranga bingi abaana batubaagala nnyo ebyokulya ennaanaasi ate zaakuliranga ku bisaka wali owulya kunaansi baita obufalansa oyinza oba tuulabangako mwaba ekyaggwe mulabye nnima ez'ennaku zino buli kimu ky'oyinza okulowoozaako twakirina n'olwekyo nga situwankawanka na kintu kyonna twabeeranga n'obudde obubalansinga obulungi okuzannya okukola ki naye nga ne mu ssomero mukola bulungi ngenda kuwummulamu nkomawo n'ekitundu ekyokubiri tobaa